tuli ku lifestyle mwebale nyo okubanga mutugoberera nze waswa Emmanuel anonya mbera ku Facebook waswa Emmanuel mpozi Facebook yadero kujula aba people you can like my page abamu teke message ku page yange banange eya waswa Emmanuel waswa Emmanuel Ugandan lifestyle gwegenda kulabe page eliko waswa Emmanuel Ugandan lifestyle likinga sinikira ko message kutujyo kugira kati kubanga account yegenda tichaswa kulisinga bulungi kati request kale Rose Construction ziyo tukula nayo ku 0788 87 975. Okay, oluvannyuma lw'ensonga za Daddy Andrew kusasana anti abadde nga atega banne ekibatu abadde nga asabiriza nnyo abawala bano okubanyigiriza n'okutuuka okubanga abalemesa muziki obwo okubanga atambula oza n'osasula sente z'obwo olema okuoku n'oba tomazeyo sente naye nga ye bulankanya atuuka ku video shoot tazibeerako audio tayagala mubawa ono omwana wekazisagamba nti batuuka n'omusindikira demo nga nkalu okitegeera naye nga issue eriemu Andrew ayagala muwaako nadi kwa n'okumugamba nti ayagala agende kasesebwera okumanya akabozi katambuza Andrew sewera kasitukide kuva Kampala paka bwera ku boda la haula kilomita mekozi manya ziri yao bwe batyo listi evuddeyo eyabasajja abamu kubasinga okutega ekibatu mu music industry eno ng'okubako kyakolera asooka kuteekawo omukono listi yakulembeddwa omukulu amanyikiddwa nga Daddy Andrew ono bukakafuna buvuddeyo n'abamuyingidde mbanje nnyo bemuwulidde listi yokubindabako omusajja omukulu amanyikiddwa nga Kasuku ne Kasuku leero luno Kasuku y'omu ku abagambye okubanga bategeka mpozi Kasuku onakola ku Dembe FM program toka ntoko ne ku Spark TV kumacya tuwezime kuliko Jenkins onakola ne Kasuku mbona yatega Jenkins nawe kuli okay ndabako anko wange la haula anko Eddie mama nyavu mbone kwali kuba okay omulala abanyikiddwa nga producer Digi Bawa one kwali erongo recent abadde n'enkolagana love relationship wakati iwe n'omwana omuwala na kitende gwe yalaga mati am promoting twagenda okumaliza nga bano beyagalana era ne mukyala wa Digi Bawa yamusanga mu studio nga bali mu kwebajja era bagenda okumaliza nga lunyose mulala oreye muyimbi Haruna Mubiru omu kubasoko kutega ekibatu kuyamba ono wa Cream Production era ngono naye bagamba tateze ekibatu asula ndeje yaina ko nenkulaganda bamu kubayimbi be okulike misera producer Renix naye ali ku listi ono Renix yomu kuba managinga Voltage Music kati esaba zino naye bagamba wampako mpako nyo DJ Slick Stewart sigambe roja ngambe Slick Stewart kubanga balina duo naye kuliko ono omu bagamba mukutega ekibatu asula maya Denzo onakola ku Radio XFM ONA presenter wa miziki ono mukutega ekibatu naita Suzende J Dictator Maka ono wa ku CBS FM akola program jo ita abaliko understand eye chiro ONA mukutatenda program yebera konyo ba upcoming nyonyo nga bochulira kakati yao ne nkulabira omulala Ronald Mayinja naye bagamba mukutega ekibatu simwangu omulala avuddeyo msajja wange MC Katsi naye ali ku listi yaabo abogeddwako nga basinga okutega ekibatu mu industry eno wabanga okubako kyakolera omulala Alex Muhanji ono wa Comedy Store naye ateddwa ku listi yabatega ekibatu si papa ono y'omu ku balina sente ate yebina bina alina sente alina music studio alina emmotoka alina buli kimu ate promoter so naye mu kutega obutezi teereerudde so awe tuli naye the list ene fulumye bantu bangi mu industry eno batega era basabiriza sagala mbalimbi ne babuloga benyini bakikola nola chonze my only advice is only one nti tojja kubijjawo the fact is abawala bakwani babasajja ekyo kubiri bana basajja mbanenye kitono abawala bano balabera desperate nga baze music industry nga they have nothing nga uri akyasolo ko faringira kiri eki kukuwa maguru omwe bakeko omwe services so that is the fact. This is two way. Ketunenye abasajja batega kibatu nena abaana bajja mu industry nga ine kintu kimu aina ndabika ina bisambi bye na kuwaako omukulu ekyakola ki kati munanga bino ebintu abitonda kubirya si kyekyo kati waba kyakola there is no option muntu oba ina mulya n'omukulu ya service yo nemugira na kushira those are facts bino bye happeninga ndo basaba nabo naye omuntu otuka kono mugango njagala okuprungichi mitwalo kinana kyenjagala nga tazirina naga kankuyabi njinjijulirizeko notunulira omwana watu nga mutuufu
anyiri nange chokuli angati za musima tukonoga wai kandi ya tulabi dako baza nabagabe chingambo chidi chimu nti let's have to know our aims and goals buwembanga mule maganye buwato you know buwema mukanyi zanga tewali sente nga chemino genda mukufuna sexual intercourse ofuna obuyambi sirika buwema mzaji akulide keep quiet kubanga uwadengu ya gala bakutase obo chitegira kubachi nechintu sometimes chisulida abantu bana amanya kati abantu nga kasukubo omwogera ka abantu nga edisendi abantu nga Jenkins no mwogera continue there's that picture you watu wala ati no ochegera so baje kulekera obaya mababuli la mazima mujenga nga mwagalo byambi bwafe omuntu agano kuyamba because aba manyiti muja banika obochitegera obwavu obususe music industry bya bileta bino bili caused by poverty in music industry people have no money banabale mula batema inake balina babe kubye makeup yeka ninga ja tukula bisambi bili bweru katobo no mukulira ki obochitegera so sometimes bano olusi bako na kuyamba naga kankanka yambe wakanchi yambe chiwala ki amalo muyamba omole nyina feeling a guilty nalabanga taina cha kudiza musa ja muyambi kumukubira tune ye naga mowai let's have an intercourse let's have an affair tugwerao ule mwa itemwe bele win-win situation nkulide ne kutasiza katso anyway bule mwa nenda baye bintu na ye nacho chibi abasabiriza you doing a bad thing sabiriza nga botesa no muntu it's your right okusaba ne kolero muntu waka idadi andre singa bana no badenga bwe nyimba zawe teri andivude kuwasamira teri ochitegede ne aba nawe kusabanga bote wayo waka wabandi waka mweyo ule kusabe ne ate wako mlemede ate ugaseko okusaba olimara miezi munana olukute oloko mtu aganye kuwa kantu olimeddeko togena muwa bintu bye that's very bad ebere winning situation ni muntu muwe waka we mwaukane kusirisizao teri kidala nze wasemane rumwe nyoka kamutugobelera